bingi webanga bikusanyusa wasa atuka saya atuka nebikolwa bye bibi nga bikunyiza fa anta mu'min we itenge ngo mukiriza we barenge ngo mukiriza. Okay, tugera mu maso omusomi wanji oli nange ndi nawe bro omulamu okugamba biki byokola mu nzikiriza oyo bijawa nga siisobi nateze ngambira banga nsobi kale tuna bijawa ndiyo wamaka tukole bwe tuki soko kwate ngero nanka ngero 27 yangwa sebu engero ngera abiri musamba abiri mupi ati musumba tichi we mbambuli ya sirika yobu 13 sirika musirike mundeke njogere emina yagalo kuzi ya vizijire aha wama kwa tao agamba bwati na kugamba zinazali wa mkuzi sawa kukoba baibuli katikobo jine sebu nyoju kubame chituli chindene ano soma abiri musamba kwa abiri mupi nti nibuose kulo musiru siru mchinu araba basini egamba nebo basekula abasinsi ba mukini n'omusekuzo mukasoro n'omusekuzo mukasoro musek era nayo obusirubwe ate bumu bwengako aze wano nabuze enkofiya tatulaze mu baibuli olwo osomye lunyiyi mbada batobuukako mu baati sinze yawandika baibuli oli mutuufu oli muwe omuzinda ansomere ndonzo olina olunyi olukukkiriza okunsomera langa anti weru langa yobu 13 leka oli ansomere buzibu ki oli agenda kusomesa agenda kwaki kusomesa kati leka ansomere ngeramujjako bwino oyo ticha.